Obutambi bw'omuyimbi King Sir Kasa yawulidde amawulire nti nno Bobi Wine afunye obuzibu muganda wange byabaddeko ebweru ate n'asooka n'abiyimirizaamu okuva wali mu America n'akomawo straight e Uganda muganda wange era olwakomyewo bw'atiko airport yaddukiddeyo wali ate mu ddwaliro okulaba Bobi Wine era nga bw'olaba muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi ababaddeko mu ddwaliro batugamba nti nno Bobi Wine ajja kubeera bulungi muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi era nga bw'olabaawo ne mukyala we naye bambi yabaddeyo ng'ali ate musasira wali wonna naye nga omuyimbi King Sir yabaddeyo okubeera nga ate wali ashiringamuko wali ne mukwano gwe Bobi Wine okulaba Bobi Wine ali mu mbeera ki era nga bw'olaba omuganda wange gwe alaba Jaminat Yugi mwana mulenzi ono King Sir bw'ekitibwe kyatambudde bw'eti embeera bw'eri ngenda kubeera nga ate nkulekera akatambi kano olabe nga bwe kyabadde kitambula ate nja kuba nkomawo mu maaso awo. Tuli Uganda mukama tukubye ebituteganya walayi biweze abatutaasa waneno babuze tuli Uganda mukama taasa wali mwaka gwa 86 Uganda lwe yatandika okukaaba mu 86 Uganda lwe yawambibwa abateja byalinga byakusaaga bajjanga tumanyi batutaasa abalina kamere mwana netubawa kamere mwana sebalina mayumba mwana bajjajja pene babasuza mwana era ne babakweka mwana nga babanonya babagamba babuzaabo naye kati gwera bamama mukama gwe weka ino